What are you going to take off? Climax. Eh? You can have climax in lunch. Climax. Ila ndio amulemede ko ne wana abagiza tyajja kumala ngambe. Oba toyina ba sponsor. Ha nyizo kubanza sina ba sponsor ngabonda ba. Ngera nabona eka kati we namusabire banga le namusabira mu. Nge bivulu bingi mu badde mba DJ Shiru ba shirate. Banji nyowe bali. Kitovu. Yatega aga bivulu biyimiriza muko. Kati bya mwaka gujja. Yakuba mazo kubejinja. Wabade jinja wabade wa? Nade jinja. Inatua kutuwala shuzi wa nya. Kutuwala nya ukuba jinja, ukuba higanga, ukuba ambali nebusia. Hane. Kadimwe chinduwali wachi nga wasula sula dama kanda. Waweruwe chivuga. Kaliya kuwata mu? Waweruwe. Ilato za gravity yika. Asa sumula kati. Sumula. Ale jinja ukapo wa muagide. Abalange nali yo. Nawe nali. Nali yo we jinja bo wa muagide. Nene walala onna. Namla byo yitunda. Bamusonyo. Anai sa bigenda muna yo baba. Nwe bintu cho dunuri ano gamba naye dala chiche nyo. Naye nanti bintu byo twogera akamwa kafeka. Kaleto obuchi. Kamaka bikasa sero ganga. Kaleto obuzibu. Kale abatulaba nze DJ Senior B dari mukiswiza de eno DJ Senior B TV tuli ne MC Fish yo. Tata Niero tata poti tata pampa nazade yo ne firiji ne pako jali abana bali batya abana boji bali bulungi okusinzira ba mama wabwe ndabirira je babakola ki je balabirira ekyo kirungi nnyo kisufu ekyensinga okwewonya kyenjagalira ddala okuse okumanyanga bulijjo wakozesa kabadichi okubanga enyimba zo tezali ku TV tezali ku radio naye ngo olina hits nafata nali wansi nyonanti nali wandiyoki wama nali wandiyoki kati buli timu yendiyoki nali ndimanyi buluki bulungi ate nga ndi mwana wa mukisenyo monta mukatwe kuganda sidi yange temba kumuteba mutwe olutuuke era ku kigambo kube ekigambo ovaawo oluteesemu Chigambo. First time yangu kula yangu performinga tuwali zali motoka za mpaka Botanical Gardens. Nemawe gadala atibazi jamu na edda zila kaze za semba yone zoba zewa performinga ko chisoboka waliose botaniko waliose botaniko no unaku walio ni kamilioni aha mbiju kila bulungi mama ningawa Jeno mwenye mwalala ni kula wako kuti. Yali resort beach. Kusho ya P-Square. Ewa P-Square. Kwa kupendo mwenye wa P-Square. Mwoteli jivali ni waga tatu yaani. Mkugawe nenge jiwa jam. Nibaso kapa some instrumento ya Mbatabire. Mbatabire yali chiregetoni yecho. No jano yimirida bote ku stage. Beach ni gwedaru. Mama. Didi ya kubange ngome visele vyo. Ya bachi. Yati yamu Justin. Yamu sobila mbu sobizi. Ewa ambi. Sere yu tuwaliba ama nyonenga haa. Ngane unyo msajyo na chukolatia. Aba saja nga wapike ndongo ku radio ku TV. Nga kwe toina TV, toina radio. Na yenga uansi wanu. Neyo maenze chante kasamu ama anyi. Jalishe. Master Blaster kulinya nyonyi kuruji mbolo. Emboko. Emboko. Kwa juki ya fena tuwaliwa MC. Yes. Na zengkola ni snake. Yenga akola ni dito jo. Exactly. Blaster wakubi mboko. Nenda wabula mbuchose. Ninginda yoko mula wako. Nangambo chumagi. Tudda yencha ninyan nyonyi. Tuliaka buzi. Evya dara. Sengo. Diru laga di ya jireta. Sengo. Ninyapo gira li nyonyi mwana wama. Ntingiri ya fish. Blaster na nikutakabuza ukwede ni
ekirekyo yali ayo yabitegese tegese ebintu bye nangira webambe yo nembigwamu sengo blaster nali sirabanga kuli njova kati blaster yanywa nnyo twanywa nnyo kati nirabira nti nnyonyi egenda kola ki kuli nnyo eriye nnyonyi kuba nnyonyi eyo yaliko tinati netulumani street kid ani omulala awo netulumani kibalama mu mazi ndoza ne blaster ne bebe kulu ne bebe kulu ha tuba tulikwedeni wetu ti blaster ngenyonyi obebuzaako oba yali ebulako nga saawa mmeka etusimbule sembule blaster nga atamidde dda ali mu edeni ali mu bakazi siraba kukola enjova bolko nagirabako emmotoka ya parking awo ku edeni abasajja ne batuuka bati tekamu blaster no na kostyumu ye gye yayimbiramu yagitwalira mu kabeera ka bbulu ebyadda nibatwa blaster nengawe takyagenze takyagenze nemunayo mbandi awo nga blaster ngali kunyonyi gagenze bananga agenda okudda nga yakyuka siyo blaster nga kuba nengatto yawa ya white ya white yansanga kabalagala ku shiz nga unya kawoka njawulo kati enga babu luyimba kati nga akabuzi atunyumiza akabuzi olabira dda omusajja gwe mubadde naye gwe mulidde nakakubanda abanyumiza kati gwe mutalabanga kati wamunyumiza kolo wennyini enkubira didi namuga didi ekyo kimba kyange kimbalire mbaliremu ngolo nkyakirina kola nsalo waki sijja nenja nenkikola ne blaster ko didi muje kati blaster mugambo mami ninayo oluyimba niwalizenotnowopisizamu oba katikyawo naye nga nze njagamuleeta ku studio ate nange ndoopinge ku masanyalaze blaster amafeesya bibiwamu nokuddayo okwebakamuko ate mwamyonyo empubi ebubi ennyo naye kankuwa ekyabiri wano weyayogera nemugamukozi oti tikankuwe ku sente wanakwata nampaya ye amazima oluyimba awo nga bamufuye nesente nyingi nampa ekyaga sinkyerabi nengula saketi ya kofi obumanyi kofi spirit yakyaliyo bamukyusa bakasa mucupa nenninya boda paka wa didi nemuga didi buli kyenyimba gwe kyolikodinga Terikweteka teka. Naga kola si wajimanti ye. Nga didi ya kira yongoma. Nga nyimba. Nga jayuya. Nga nkolola. Nga nkabye ndika. Nga nkabye ntega. Kwa didi gona ate manza. Kuyimbo kwange kokoze. Kuwede. Nga didi muwaya oche na muwayo. Nga ninya boda nga nzira waka. Kati didi nga nkubira. Kwa gulo. Angamba okimanyi wakubya yiti ebyaddala koze itya wayimbe ku bintu na abantu byatayimbayimbangako koze adidi ate tonsudia tigwe jangu owulire ngoma endo owulire ngoma nga lino oluyimba naluyimbye sinalukwata n'ekiddadda ekidda ku kinnakyokimanyi tango nga waliwo gayi bamwita tango nga ne tango atandika odupanga tango apanga rapu tango yapanga vase zasembayo ezebirigezo nga tanga ngamba gono oluyimba gwe lutambuzeemuko katono owulire nga nduletako ewafande megadi nga nduteekayooko amuga afande owuliramu afande ngaga ani yakubidde nga muga tango ne didi aga yakubidde nekigoma kikyakala onze ye kati ngaafande oba kulido waliyo ki nga ngaafande nkuwerekereko nkugale mbabawo nsawo tugende kulido atula tugende twatula kulido yali akyali eri ayimiridde ne banne nga ndulete washiro nga mugashiro washiro yekuva ddayi kyaliwaye agenda simulat najukuba balwazaba juka baali bamanyi njogero kituufu baliramu aya nga kipingirawo gwe mulundi gwange nebanfuwayo ekitwalo banfuwayo olwo osenguka okuva mu kalyoki ojja kati mu mike eyaddala eyaddala mu kalyoki wali nali era nali emusi wanfuwa ekitwalo nga ddala zizo nga nzisa mumpale nga nzirika
Megadi nga ngamba nono wakubye no luyimba goda moisturizer katwala ochali wa Megadi bamwita Jajalobe yakola video yange na ngamba nkuwadde ofa yachi ya video bambi nemuga pade ofa ye mbuwadde ofa video olwava kulido bwenti nasibira ku dancer nga mpita buli yalimo video yange MC era video yabatambuza koro yimbo buli yonga kwata party ye kitofu nze ngobe nkoko zo kwa we chiriga nze na ulema kwata party ye nga nkera ku machanga ngula bondi ya coffee buli yomunga muwanga yo tajalo ne kamu ize dio bambi omugenzi ya mugenzi ize di bambi mo simba yo sati ye tanywa alo chichali chichi chachifana zati na bisele ya tanywa ya di tanywa ani manya kuva kwa bisele bino sati kuva datanywa mwanyo mwenge Jajalo ni wange nga tu shootinga video najiteka mwemi gauge eza kula coffee spirit na mutwalo gwa jajalo na wa jajalo be body muze ku office mu town nga mu kiyembe kasi na mugu yako nemera kwegange eri buli kimuna nali na kitegesedda kaza nanya ba nomusana ne gwa kabulungi video yanga ne boy natambuza video gwetomanyi natam inzene video yanga nyinyi sinze najetera ine ku YouTube ngenda okugira munji teka yonga Ericom yajibyedda Ericom yajisayo yajisteka yonda ande bisere bi Ericom yali abera wechebuye atemyuzike na kuvote sawo music yabanga mmaki ndio manadde chebuyao katinga chango kumufuna gwetomanyi Barabire yange bwetyo enkyuse enzija mu BMC ngesoka enteka ko mbayimbi ngambeera omu ngamba zoganizoma webigana nga njogira bila sidi zo zibuse ekirungi ekyali kikuyamba nti walina mic already nga toli ku muziki gwokka nga ne mic mweri waliwo ekyasinga okunsesa ngenda mu siriki okuyimba Sidio jiteka mshiru wa jiteka mpureya Sidi teganyo manche nakula na mga shiru eee osema hawa nunga wosa jala hari koche era kakula ne kula waka mbondo mbija shiru wa mwenye mwenye na hawa hivi na mwoga ambo jakugira mwe simu ula koche jikubu wa mwoka ewe weno simu leko ojize era yarabika nensubule dogo edoge baba ya mpaka watu wali wa mpaka olwimbo lwa kutambuza wana wa just okufuruma mu mugwanga uona wali tosubira gena nayo ba mugwanga Uganda yonna na je tolola oli serious na je tolola okula just saku benyo ngobuse kaluma Olulu limi ndoza lwai tegeya mutegeza ngobuse kalume nembu kudambu wenkwa atawanu taka kabare ne Rwanda nayingira imuko nakuwa ke Rwanda ne Kenya babu waliwe yali azizo wanukwa nabana nangamba yo ne bamubuza yine nagamba yoyo yakuba kiri ekiyimba nagamba naye mujje naye ku basu tugenda yao wana twali abakali yoki nangine ngendirako tusanga abayimbi beyo ne tukube ndogo ya fene tudda kati ejja kyezingo kwa galoko manya nti obadde mu ndongo nola baba yimbi abanene kati yegwa kalika statement ke bagamba nti twali tulaba abanene emirembe ngalo kati gobo okogera kawulirwa nnyo kubanga obirabye birabye byo aha njala ko manya bizibu kyebiri mu ndongo byoyinza okugamba nti kino omuyimbi ajjabeera ngaoli kimanyi nti mwekiri tekivaawo kati endongo y'ennaku zino kati ndalamu kuyeri yedda yali ya bikonde kikyokyoyita bikonde yali ya kibuli eyedda nga ddala ndongo ya kiki ya kibuli kamiliyoni w'amaanyi bebekulu w'amaanyi bobi waini w'amaanyi okitegeera Ragadi ndoza yeye yalinga ngalinga yali makati yalinga akakanyi side ni side
Nejere megadi na ye yali wamani. Na yoro kuba ye yali muntu muntu ngatizibwa kwanga ye yali na aiti ngatizibwa. Pamoja sama masa. Nabamutiamu mukambwe. Nabamutiamu. Ali musaja mugumivu nga muwavu. Muwavu. Munene bwat. Ya omulumbo omanyi. Na ye kati ntikamwocha. Ne wa ne seguku. Akachate waliwo yatuka nga seguku. Yeridinga. Seguku yaridinga kakabanga. Na seguku baba liona ila ningeri na basajja. Ngeri na basajja. Ngeri na basajja abayimiride. Kati ne ngeche nchukuka ko nga fire base ate rolling. Era nayo yayimirira okko. Kwange lina turuman. Mhm. Black boy. Yes. Master Parrot. Yes. Banjo man. Yes. Aiya ya ngo ina obaita. Ngashoyinza. Ngo obaita. Ngabatu ka mu kitu. No manya ntu we bali. Kitufu. Katwa obaje na chivubo. Ngabatu banna manya ntu wa fire base weri. Omuko gwafu tukanga watu. Mugundi. Once was stage. Once was stage. Yeah. And Rune Ilaya ni wama nyafa abesu. Evi anda. Omunga kwa vanga kuchi. Fire. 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 Kwa mucha manyo ya koma andinga. Ayayayayayaya. Kwa hali wajibati. Atendongo ya dali ya chiburi. Atenga ya kuru. Meka atendongo ya nakusema. Omwana kwa atesimu ye. Na akubayiti. Ngali kusimu ye. Ngali kusimu ye. Eh? Na kubaiti. Na teka yuri mbeo na saka. Ngabana. Na zoganya. Na kubaiti. Ngali na mungu ye tatambude nako. Na furuma nganya. Si ye deli ni, ni mulumba wantu kubagala bikonde. Mm. Teka yugundi teka yugundi. Haa. Mm. Katiwa kuleka endongo ye. Ye na kuzimu. Omwana katija ino kubela. Mm. Nga ye tegese. Kwe vedelamu. Mm. Chicho ito kwe vedelamu. Akuwa vile kufiwa mwenga wano. Wakusibie. Wasa kumba hito mwana nga kula wabubi. Fise lusili dogo liyo gamba. Kati ya inakuwe vile ya mwabali. Inakuwa ina Yesu yo vile. Sapule yo. Mm. Ato inakuwe vile ya mwabali. Toja chifuwa otio otio. Bibi enda kuzino? Nakuzino jo nywe de. Jo nywe de. Sibi ya kuwa. Kati chiti kagereza kumidibu. Cho gamba. Aba kataya abu. Katale ngo unozo wogena mukatale nokula wo mudala mmm ni waje omuntu asoko okubiri nokusa noka ah ngo omukazi omwaje agamba wazonywe de kubaye katale isa kamera muti ngori otyo nokubanga katale yiti ngiriji kama katale ti abantu bona bamanye nti abo final tugenda wali obadde ko mukatale nebuziba nencha nebuziba ngateli ayimiride ku mudala ago kiso bakayo kotide animiza gwako eh ngateli nebuziba nencha nogulao nebuziba ngateli aguze nendongo bweto bweri nendongo bweto bweri nokuba ino business aha business ino ya dala. Itof. Eno business, ye business jo teka muna ye kusala, ateno utateka muna ateno ufuna. Kwe gamba cha wako unwede, wawa genda vuru unji, wawemera vuru unji, so kujano, no yiti chukumoru imba unu ya yu ya buwa yu ya. Kwe yo genda ako, walio genze kwa kuchivuru, abantu nebaga no kuja. Hivi inji. Sito agira kwa kuchivuru, wanune daki skatero. Aha. Netu parkinga awaka uomuchi. Uomuntu. Uomuntu. Mm-hmm. Nechivulu chiringa wali. Awane waiba wa yoiba imba. Nenga daks katero ni wajiku watakubu wati. Enkube tonya. Microphone. Ne wajita. Enkube tonya. What is it? Nekubeka. Adamu jiku watakubu wati. Enkube tonya. Kati omusaji omu na agamba. Mwe mwabande mu parkinga wali. Omukazi wawo mamu. Mamu uziza. Chati fetu wa mulabi. Mwamuleso obuzibu. Ate chibu cha tuwaji salamu ni chidamu unkeirango. Mkazi wabu kede mkuzi alivaya tuwako zenso biyo. Kale mojia kola. Kere ya java kwa atako mojia kola. Watu ate ya kuwana wanji. Bayi kolu hiko. Mama. Tuwasula. Chibulu na gaba na yeo tukerewe mchala tumotu ogele na yeo togea na mchala evi ntujebili evi ya dalafu haba tamudeku omu kazi na atu gamba mojia kora
era twakola na tewaddadde enkuba etonnyeko okwefaananyiriza awo gusazanyi ate waliwo mu bivulu byaffe mulimu yenga oli mbuwoomusasula atuula yaloga bantu kujja abeera ku mulyango abeera mu kifo awo atuula mu kifo munyini mwenye nagamba sibyo ebyo bewansabye nga kijjudde kwegabyendayo mu bibbulu kati ate waliwo ng'oli bamuganye nga yabasabye sente zamwe nemumuwaako ekitundu agenda abaaba nga agenda olonchinga microphone buli ajukwako ebyuma nebifa ng'oli ayagala balance okitegedde nebifa oida pureya ekola bulungi ngateri gyebali ebyo byonna mwerawo otegeka ebivu byebyo ebisooka asooka mulogo wankuba gosooka okulaba fast oyokoddeko sawundi n'ekisaawe bwogenda otegekera ano mayinza empulira emboozi zo nga bagamba olinaofuna omulogo w'enkuba ina nonina bino byembaddeko naga enkuba n'ebitwonanyama okufa bufi abantu abo gyebali nti naye ofuna enamba enomugamba waina kyentegese wano nkwatamu najja alina kujja ku kifo najja ku kifo waliwo ate bakafulunga tasobola na kujjawo yenga nga bikolere gyali kakabejja abuzabuza muliri ddawa kati waliwo kivulu kyali na wali kukyaddondwe kati mulogo w'enkuba najja kubanga kyonyumyako kyekyo kyemmanyi mulogo w'enkuba we yajja kati bunaagakwata kaleba nkirakola ate gakasuka mu Kampala abantu gye bagenda okuva enkuba neryoka ekubeera mukampalanagabaga badde gannemeredde gakasuka eno gakasuka egagadza emukono tigabadde mandi ebamujja busoga abasinga era baveeyo bakafulu bakafulu baveeyo mubasoga kadifesi oba oyogera bwotyo oba onzijukiza emboozi ya jajja Rediba weyagamba nti nno kamiliyoni yamukwatamu naye nayogera nti naye weyali agenda okukimanya yagenda eyo yagenda Lugazi oba nakwatayo nagenda kumwalogoyo kyamira Lugazi bayitayo batyeyokati eri bayitayo batya Lugazi okyamira Lugazi noddeyo mundeyo kumwala eyo eriyo mwalo batundayo nnyo mukene banene nerabidde baguyita kati kituufu ekintu ekyo wakiwulyako natuulako mu ŋŋambo nenjuulyako nekati abo abasajja bakulu n'abakulu nabiwulyako mu ŋŋambo era waliwo neyakiribula naddamu owulira ate kino tonziikanga nebimbanga nfudde nabiwulira nange nabiwulira ebyo ng'ayogera awagawaga ate nga bonna baali bamukwana kituufu ndoza likusaalero wakyali ona simanyi kati okusinzira ekyo ekyatukawo tetumanyibyaddanzero okutuuka okuba nga kamiliyoni mukwano gwange nasooka kuba na Rediba Rediba na connection yawe kiba kyangu oli wakulaba n'oli nawe akumanya Rediba namugamba onakuba sama era mukipepo natuta tuzikubireyo ku botanika eyo wansi kyetwakolera kipepo awo kamiliyoni atuddemu walimu musama waliwo musama nalinda banyo baana bobu sessions oyo Michael abayitangawo batya babuka abemirira abo nga kamiliyoni atudde nga atudde mutebe nali nze ne batabani bange baali basatu tobani nze nali wa acrobatics nga ntrainingira sharing wetyo era nze okuyingira nnyo ebya music ate kati bw'oyogera acrobatics ate nzijukidde mwakolako acrobatics ku erugogaawo mumwoleso ku Tyson Walage awebale nnyo naye nangaawonoga tusasula okuyingira nali mbeera kibuli kandi mwana mutonalokija nti DJ kisoboka ye yali DJ ku Pepsi nange nasooka kumulabira alokija ebyaddala na DJ bambi ngakubira ddala dde ekyumawo kya promotion oyo yali 2005 awo batyo 2004 omwoleso ogwo ngujukira ogwo
ene negundi nani walowe bali bagira kuntu alakone ku police no right. Era mu myole sejo aha goita paraso aha lizard lizard eh biserebe kaze ku kumuda kumdala kwa Tyson walage kwa Tyson tangambye ni muganda aka milioni mpamu nyimbe mu ogwe ko ngate mwana wa somero aha agulinyi atabana wa somero tebali nyamu tebali nya kumdala guli bwa mwenge banange ani amuteseyo twaga mu mwana microphone yobazijewa police nebu zani ati so mwana kumulewa ngano yewe auzaza ni muganda aka milioni ndanguta era abantu bakula abantu bakula yende kudamu muri anga yokuvye injagala musituke muzine kulira weche gunda ngaba uno dogo ngakuze mangu bwa eh yakula mangu ebanga lyo maze mbana abasajja bonna bonna abanene bonna ani acha sinzo kuwa buzivu kubera naye like okubwa okukalubiriza ngoli handi akadobera naye naye akuleme akulemye amozibu eh ngavuya jaga kubera naye ngoli handi akadokongerobera naye naye akulemye ah katika nawe wali Bobby aha nali ntuddeko naye mu taxi mu front run tiabula aha ni bebe natugendewa embali embali nimbera nabo nakulamba abachali ba mukwano eh bali afundula ndi abale bali bachali ba mukwano ah sala no kwa data ile bali yabukanira ko ah omulalao omuntu omuzibu mm omuzibu ennyo kubanga bato mutegera mm abaye sweet kid ebyaddala kwa to sa manya kubanga yetanywa aha ate fetunywa aha katonyo nzonywa asine ndoza nisukola chimukola bobe era sweet kid we mbadde mbera nyo na yena yenga sweet kid onywa amwe yate ya kugaba omanyi che wakoze gulu ebya dala tebukira che wakoze mwave ku mwenge na yeye akokateke abata nyo mwenge bakakoze sanyo bagala nyo kuloze santi ate wabaddo tamide nyo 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 kubanga yo kubanga wana babo na je bakoze sa zete bindi simina ko ta ate nange byo ngoze sa tabinda ko ta sikidi yo muntu atanya muenge ngate ngate gwe oli mukwano gwe ngate ngo nwa na yaka ya alai kaya ati atero yakola yatukolera ne bala e bala chaliwo e chaliwo eh yali kam balo chali ba mweta Kampala ne Muganda eh anti anti na tukanga sweet kids cha juli baje bajita sweet sweet life eh sweet life ba wewe ndio nise nako eh ekuba mande up to mande eh ate bava mukago gwe misana anna yele yele machinge machinge yo ene ne jaja dani yakoze bale ya waguru aba lagade eh ile ubo musaba musaba mulimu bajeta bata this much this this ba si dizi na inga chisosa ako diyo wanga deri kumbala keri kufopu wa guru ya kabi ya kabi nyo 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 kwa machi inde kati te wali mzaji setu furuma kati tuja furuma angako kujako wa mweo kubichi kubaku baku undongo yes wachila agenda kuna mulungo kulia kuchenyanya oh inagu waliota mbendekona yeko habo abaliba kwa novo na kuleka kukubo hiyo yomanyu maiko ya hiyo chinko lako King Michael na yena ngabo wae yaka tunda wevita natege ilanti ya iwa kando za nekala kasa ngalaba alaba mdimu neni mmoto kando wosa nari nipa 40 yeyo mtuwae tupa 40 dinu ngewede niye changa nande kakubala niye ntambula ato kude mabega kude msenta msenta alai hao na unasoki anu meeting abulu nji sweet kidi kuwanga yeyande etako yakuza msite yeyande izu za msite Gwere pili ndabi yebizibu kwa Muganda wa aha binu wa monto vya kuwa hiti na vamo sake chikono bali wa chikutade koko kwa inayi watuka nga baba toga mbubi na baba walu banku wata mbubi olisi yazi walu banku wata mbubi wa manyote chali chita kumala mwezi mulaba nga teri ya kukubide wa dekasi embo za chichi ya nyimba weziri aha comedy mulina yes embo za chichi
mba imbi omu mwari ya ngamba mwana no ogenda no eh wewe lele mwamba wabula dawe kankolachi ogenda ngenda era nange baada gilila jinji yo jinja uda wadafe tulagiri lechila vika jinja wame marabu mazi kwa naza huu esebo banja ina mutaksi nkoma huu obusine utani kutani kufuga wana nangula vye unakolota nukubanga wana egundi unakolota gwe kuno kwewe reda muu ele filu diyo sambo obu kebe ngo likubukebo osambira ddane omusajja abadde omulamu ono omusajja abadde ayimba obulungi era abayimba enjo bulungi ennyo basamba obukebe kituufu kateba witi witi ngamba yakolesabo jamikalicha naye agamba ine sabe busabala eza nero kijanja kugamba alirija kuchibati bakusabisa obukebe nga totegedde kweberera nekibaki just mulimu abantu ye nga aga akikoleredde mwene mujja mukolokwa mu kiguli ekisima kyo kikuyisizaawo ye abadde mu fiji ebbanga n'akalulu takafuna wadde omufuwa olukumi ku stage bwengojja bw'oyitawo otyo otyo tukulondamu ate kyenabala mu kintu kyonywa ennyo mwebakuwugulira zinange baali bampugulidde mwenge newe batugambe ekyokulya kyoli ennyo basinga byakunywa ekintu ekyo kyonywa nobaapi obali kikuwa bayibu kwebakugirako kwebakugirako munaye tuba tulewo okuba akasimu waye fish jangu eno olujja nga kukolera kwata sente zonzikuwadde nyenze omwana ono abadde ki nzikuwa nno nga ngenda natambula butambuzi kuva paka Kampala nabigere kyokka sente oba ozimpadde ozanyisa ensi abantu batuuka ku eyo levo anyumiza gwako gwe kati gwokuze kati ate abamu babatyamu naga ha onosi mwangu onosi mwangu byobu naye field yaffe bwetwe tubeera naye ngeera mumanyi no bizinensi abantu abakulu nanti waliwo edda nali bagamba nti okukula kuloga kati ate abamu bakikozesa bulala sikuloga muno kukula kuloga weefeeko weetereze gyoyongera okukola gyoyongera okumanya okumanya byewetaaga kubanga nange mu fiirudi eno nagiyingira simanyi nemmanya woofuna show ngaotegeka show nosooka onoonya owenkuba onoonye ayinza oyita ku bantu olioka otuule walio okakasa akasente enkajjayo okitegeera ate kyenalaba ne mu fiirudi eno okimanyi nti mu fiirudi eno mulimu nga n'otegeka ekivulo nofuna sente ate benyini nebazibba abakutegese abantu ye bajja omo mukivulo abawagize benyini mubamu bali atwalo twatubakeyo tuba tegese abasajja batusaake mundu papa naye era olwokuba bali omusajja yali ategese yali mugezi ye teyajja naffe nasente zirwa mwayodde sente nyingi kafisho bedda govuma n'abantu sente zirwa nga lumu bwoyogera botawo nkijjukidde omutwaitugweyo isemuto fainoyo king saha mumakatikati awaliwo awali ekitoogo semuto kapeega masuulite akatoogo nkamanyi nga tonatuuka matugga makati awo so emisana wabaawo n'obwana obusolooza buba wefula obulongoosa waliwo ng'omugga ogwagala osala we bati we bati ekiro sebe twasangawo abasajja bayimiriza emotoka zaali emotoka nnya nga ziri mu konvoy bazimiriza zonna
era saha ndoza ya manyirawo naaga manyi mureke mve navayo naaga mbe bade iribitya naaga mbagogo nyini gwetu agala chigwa chitya nabatabirawo ndoza nabo chayo magezi namuga kale mugende gende netwadde mtukoze bubi ngaye bogera nno ngabiri nga byakusaga atusimbula ntugenda abetwaina babanyu myaluvanyu anta bade bateze kubba bategede muva ku show bade bazagala eh sebonze ebintu byachi sana za tutuzifunira mbugubi nuba kati nze waliwo wogambira nakubira nnyo bagayi nga bajaba bana ipuse nga bambula story kitse wali cha student study kati nze nali nsembayo ne bangamba sokoje so una fetwa zekola konze making a show ba wobi semikono kujuba wanise ba wobi so butabala no tachi kola ngo toja fuluma wa ebyadala nji ingiranga gano kujotide chali wali no mubiri kati okuba okunda ganti bali serious omu najira dalanga oku kumadala era nina bagambisa kale kola what kola uba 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 cheche wawo okicheche wawo baba wawo bali wali baba bakola baba bakola baba isamu chekera abana baba chekera kati goba oli kufinchi eno nga kawali tikagenda bambi akasimo nga katambula Meso sirijera bila. Oba yakuyimba nga dala dala. Oba nga ayapo ye muchija lidi kutunulira lidi. No you know who is about to be called. Njagala kumanya. Osango otya radio. Ale jinali twa radio nze. Radio twasin Canada. Kwa juka wana gama nali nkola acrobatics. Yes. Kati acrobatics oyo. Atwalo omugenzi katolo bwama kama mumuze mirembe mirembe kati aina dilu jakutte MTN kati doza nga mukwano gwa radio etulese kati eyo kabale kati tugende kabale afu tukole bya acrobatics emisana nole gwa usawangemu ngane dia gidemo basi ya katolo bwama kati wakatoro wa mabote baasula olwamala boba girabuchi basimbra busimbu basimbra busimbu zini kati nango banna chali bange bachidda ne bobe baatula baatu nonya banonya na nzunze mu nange kawomanya ah tugira uko gratinga kugundi ngale dio mbulana yatu nabuza chichi kunze twal kumala sasa hata basajja batulese sina mu wadde chikumi nange ngebya dala nange kyasikolaji toyinamu ngezaako kubira ku chidda chidde simu ya twaino mukazi wa ruma we yapesi mu mukubire nganga tugize azadi yo nganga zese nine impali impamvu namu ne kino tusa tembe ya impali tugira tukole kitu kitembe ojitembe konze nyenze na tembe ye impali ali ajini ngi konze ngaza kajaza dabi ya yoba ya ngamba nokonga ngamba ne tine impali waka milioni ya jimpa ali ochi ngamba nanga gendo kundeno tule Karibuna nga njija nga tebe mpa ngambo ndira mu musajja omu tand boy amga afira tulese ndiri mukwano gwange wali omuyimbi batulese tetumanyi tuka tutie Kampala naye empale eno tugire nga omusajja ngamba agenda wali bajjigula tulabe angenda ngono yali nga ajigira nga ajigula nerabira ne sente za yagula bazali ninga sente za ajigula n'omuntu omutemutusa Kampala omusajja nga tukwati wakisa nga nze nzira ano kameme nga muyambako aredi atula wali nga tujja awo kabozi nga tujja tunyumya nga lidi wangamba abere nyana maasubayi wakisaga wichichi nga nange mugamba nze mutawuni nkola kupaka view nze musi kusaksi nze musi ni kuwaiti nairo nze musi nga nja kusalanga kumwana to nga mubamu abantu bangi atutuka kawa wano erukaya msajja oyo conductor nga tugulyayo gonja awo nairizi nga tuyingira site twayingira site era twatambula kuti
ngapita nze ngapita wali katwe ywa jjajja nangwayo ko mugundi nga mufunga mugamba kaka jjajja mubiye ko anuka sente kankuweko na wano obakasa tu yikubanga yali yeyongera nyanama azibisere yo nyanama sikola ki amanyiye simanyiye ngapa mwa ngapandike ki enamba yesimu yao richali wange gutkola na acrobatics kati nga mugamba ojanga kwa ka view obuza bote bani yao kusande naba ngamba ansalo kusajja mtonaze yao eh yanzija eh ngamba eh ngamba ya atuyingira hanga ayinga ayino amukisa nga ayimba abakazi nga bamfuwa ayimba akayimba kako jeni kati na nyini paka yoyo na chicho naga ya kavuka nga kayimba bulunje chiche mujako kagama nga nikaja nikakola chine kayimba nga kati ngolo kuna tubali ku sax era sax bo baba yimbi ao era nga naja na yimba kati olwala nga musanga ate ku Blue Africa wali nga yo jam session ya kamili nga je kali ndaba ne Red Banton yao bachaga wizo nga chibinja chineno jibanyi nga Blue Africa yali kirasi kati na ye nga mugamba nange njagala kukwata mwano kazindalo ne snake tubasesese mwano nga bebamanyi abasesa wano mu Uganda amalula ye kitofu tubasesese kati nako kamoze nga kagenda kagamba kamili akamwa waliwo ba MC bichi kamili ndo balike bakole tetusaani sokufuka awo obundi tukakutte kutemu awo tubasesezasesezza muko awo ne tutandika n'okugamba sineke muntu tunadde olulala tukolemu practice practice twali kubanga ino ka corporate audience eri yali anjawulo nnyo omunange nno omukwano we gwava nga twekubirangako ku busimu twekola ki kati ngenda owulira nga mpulira mawulire simanyi mazira radio bayawukanye ne kamiliyoni nga kamiliyoni tiyabadde o bici saki twalangaze kikanga nga wena ndiwe namusanga namwa kati ngene biseera ebyo weyakwataga newezo awo nga bavuddeyo baze mu management ya Jeff kati nga bazibu bakulaba kitofu kuba Jeff yasoka bakweka abazibu bakulaba kati mandi awo nga pulira bagenda launchinga eri ewandegeya bagitanga ogundi kyeyo ewandegeya walugundi wano oyambukya nko ko YMC kati not about walugundi yali awo stick out ah ningaba bagenda launchinga ningaba ngenda nengwa yona na wawo nimbuza njakula ku radio anala ko gamba kati ningaba achi niye mbona abona nesoka nefasa akazindala na bantu tibana wira sogede nefasa zawe byachi buli no giragira gasose ne gavaakaawo abantu batandise okuwera abantu bawera abaana bu abakazi baga obwana butone bukuba endongo hawo mbandi awo ng'owoluzungu kati sazze kati akutte microphone ate akwata ku pipe gaakuba kati nzitegereza ebiseera ebyo gaamukubalagaata abadde ki nasooka atulaganga atabitegeera osajja ne bugikuba nakudaata ndali bujikuba nejula kana tobanye enkeera kati nemubuza nga maze mubeerawa nti nyanana otuuka enyanana enkeera nalukeeza lwankokola abagwamu nentambula okuva ekatwe paka nyanana ebyaddala nentuuka awo awo nesangayo abantu nga mbuza edi awo nga ne Jeff simunamumanya simanyi bulungi kimaneja Jeff edi awo nasanga embuzi egudde essanyu liri awo abawala munnange nga tubeerawo tunywa n'avaayo ne tunyumyabuuka awo nanga mwatulabye amaanyi nga tinga n'embeera zakyuse bambi awo laba bagenda bafubutuka Brendan Butter tumanyi nga sirina butter gwe kyoba omanya naye bagambi bagenda yimbirambala nekitegeerayo nze nsookayo nga ninnya nensooka kati bagenda okulaba ng'omusajja waabwe baliko nnyo
kati basoka bansa mozala mozana gamba Jeff ne bansa ku moto ebyaddala ne tani ko bila ku moto tayumbera mbudo ebanda kabango kosto baba sinze fatira ombwanga bila ku moto taka je wagena ngeyo ngomala no nokubamu ororo atayo wenakubida da kupanga wenakuba kwana wenabayingira nga namba tabile na neyambule e kitofu kati wenkuba zona kolanze njiuliza mu radio yangamba ko sura kwataka sente wanokole ku video wano mbwangu nefatira wao mbwangu nemba nga ndimo chintu tovola ba paka kati good life soldier aman berao aman big up yourself bichi byo jukira ku radio bikoletero mu missinga bingi mm Ndi nyanya bisinga bisinga obembiroza nyina nokka kubanga yaina yembe kale walo byanku ba eh yango yali wabusungusungu eh ya bali no ya yampadde regular lumu emitwaalo yali 15 choka kati nenzira ne nkoma wake yali mugamba elinyo linuma soko mbeyo kusenti yakuba bukubya tu Te yali kosa yakosa kose ne yali likuruma eh obambi eh ara yera mbwangu awo rimudiza mwaka awe misinde yali ane nafuna jakunzi tabusi nenga msajja we banansi manyi obatulida mufuna alinga ye babu we mpuri awe mwogera ko bambi kwira dala misingira dala ero laba weno memo good life we ari yo kunari yo wendi nanda bila dala oba wali ku stage nganda baba wali ngaba ngandi awo nzera ba uze yimba ngankaba mukabe bambi kapulira boyo obanya kuba omuntu kachikaka kachifare nga ona abane mukazi na kufako nga mutobye gamuvudde wala ngamuvudde wala kubeerawo wabeerawo ekintu ekibira nga ha nga masinga wali singa wali singa wali okitegeera naye nga musajja wange yatugenda ku nsinze nze kakuba kwa abantu fena fena ne boyo okulwana okudda okunsanga nga bwe ndi kati nkomu nakoma ogu boy kyantu alira emyaka ngeki okitegeera kwanga namala emyaka esatu nga sikwata microphone nyabuni bambi anagenda okulaba kitegereke ka enda okulaba nze oli yagenda kyakola ki kyagwa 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 nenga ali musajja wa amaanyi nnyo era nze waliwo nalowooza nti oba bino bye yali byeyogeza muba akakoze kabadi enyama naye ata kabadi tumuteeseeyo nga maza muzika ng'olaba Uganda yafirwa omusajja era firudi ya feno yagwamu uko olw'okuvaawo kwe yagwamu naye kati bakomye obupya baana bakuba endongo ekituufu abaanalwakuba obuzibu ndabanga ate music atambulira ajja mu kkubo lyo mwe kkubo lye mwassaawo ey'okuyimba music atakwatagana nga mwefuula abaagala owemulamu naye wemutulimbalimba wabula ekyali kikwawulako gwatete walenga master blaster ha eh master blaster ya yogo ya good boy ndiri yali sanyalaze ya kubolu eru tusumbu wafe nakati olusamu otolaba olusamu nolaba ndi ezizo zali awo ngolinga yagalo kwa mulala ene otubuza abuza ngolinga yagalo kwa mulala otubuza abuza segera Era balinga oluwe mulamu yalikoma nnyoko. Aha. yalikoma nnyoko. Segera. Naye ndaba music atambula ko maweyo. Simanyi lwaki azze nnyo mu style yango banzireyo ko. Zireyo ko basumulu. Wali tusimulude ko. Kalubam. Asimulude ko ne tulaba. Alina kalubam kange. Kubanga ndaba lili pazo. Alinyo obunyonyi. Bulungi. Kanzi leyo okoli osenojja. Kamba weyo kalubamu aho. Kasa studio weziri. Kalubamu kankabawe. Beba namanya. Wali oyagaddeko music wazanye ku radio oba ku TV.
waliwo nyimba zange nga waliwo oluyimba Mozero yali andikidde buli yali e Kampala yeeyiya kati wali nalala baluyita ya Bente nga njagaziza nnyo okukola ebyo ya neguni ebyali mu kalantini ezo nyimba zange satu waliogezezako kati ate okumanya bizo bimenya n'okumenya otuuka ku leediyo ate tolaki ngamba kujukira nze manyidda muyisa wano kakeka wano gundi akwetoloza ate tuula reception nkola ebyo byonna nga tewakimanyiira nga saakimanyiira singa kye wali watandika nakyo kyali badde kati kiri okke ate wali badde akikale totambula okuba bukuba essimu kuba abantu bwewaliyo balina naye lani n'abakyali bange kati siyinza kukubya negaane kweza okawuliddemu kali katya tikaanenkubira ku shiru kali katya junia nolaba maaka bwebutyo era kati awo wekayitayitamu bwe katyo kibafiite ok abatula tukyali ne MC Fish tata niero agezaako tunyumiza obulamu bwe mpolampola omuntu yali azzeeko n'agamba ayagala kutegeka konsati anze nasooka nenetegeka wa andis corner netegeka VIP yali 9905 eyeyo shonjejo ordinary nya lwenda ataano omwana fishi novuna abantu anti na chenji wa mukono otya nali nze mbazanyira ku muntu nga olina eryala kumpa kitwalo nga eri agenda okuwa olwataano kufitiyingira nze just nabaga ozomusajja wabebuzeera bannamawule baabu zogenda kikola otya nti nze ngenda kikola kinnako era lonchi yange eyokulugye mbadde njagala okuddamu mbadde nja gitegeka ku climax best of MC Fish yes 15 years of MC Fish nga ndi mu ndongo yamani ekyo kyakabe era katulinde olwo ebintu ebize bibeerawo mu music industry njagala omenyereyoko ebimu kankuwa ekisample okugeza embaga ya Struka ne Sizamani eyo koyo nasooka okwawo okutabaako nankofiira ku mutwe nasooka okuba ku suuti ng'onyumye oluyuma lona nga nyumye Struka ly eryayambala kati aliko obuzibu bamwita Nat Cliff oba omumanyi Nat Cliff kyali nyo wasiza ugambi bayiwako omuntu we naguweereza munne noya amubuuza wewaddeyo oliha nati abuuza siza ko siza kikulu omuvunaanyizibwa ne mwana tove wano eryaddala bali batuuse ku kisaawe bali batuuse ku kisaawe nga n'abayimbi nteeseeyo abamu nga bali eno nga n'abayimbi nteeseeyo Struka bamugamba omugole adduse ebyase byase yagwawo ekigo siza nange nenzika wansi nenyinyirawo kattakisaawo ekisaawe kyali kiwezeemu abantu abantu baali bawezinga n'omulangira Suuna amaze oyimba yali ayimbye nga ne keeki era abaana beekosa nekyasinga okunsesa minya nzija nyumizeeko Didi nga bali wa Didi bayiyeeko ekiti kyabwe tolina kyobagamba era bannange embaga sigirabanga natunula ningalinda enkeera nabaga Struka akyazirise tabitegeera awo natiira ensi abakyala balina abagago anti yeefumbavumbaa natukabirira sirinabambi okokubayaambe bange olabye nababbiye banzibye ate omubbi ate nanze ono oyo yanzibisiza ate lwaki munyumiza tuli eyo munyumiza munnange nno tuli eyo ku studio ye ewaka mbanzibye ewaka
Ai naba kazi bali ya unguwa kakazi kangamba. Ai haa. Mulina agendo biza. Polisi viasi. Mulina. Koze wechikakasa. Ah, tutesemu. Tukubi ya masimu. Ah, encha chigenda kugwa. Chachiba naba biba. Bongera burunji. Bye. Ya sokera na gamira fish mumaji ebintu bebigira mulunaku mulunakulu munanga nsindikira basajja kajja ngaleta buntu awo abutese na mugango ngoli andaga wasomali wali asimula wali ah ebintu byala bise bulira na moye ichizike je oli amugambe moye ichizike na kamuzei kagenda amukubira nga ngamba encha Sava na wakasa gala babi zenga sukazi. Gatoli yu. Gatoli yu. Ababi. Nga mkubila yunga vituka sibila basi tebina. Tebina wakunda, tebina wakunda. Hika andabi. Nga azea mkubila yunga vituka tebina da. Na guno gulikote ya tanada mkubwa atasimu yange. Kati mubanja sete za angazimpe. Kati lero na tumukubile simu. Hmm. Na gama ndi wakira na umisa ame gari. Na fedu mgambi tulete gari. Febya fete tulopa kukulisi tukulachi. Tugenda kuja tuziga. Ila mgari. Ila njena situ wako wana weka kwe. Echitewe change chukachi mara. Tugenda mtu kakagambi emu mugenda kogira. Akwe na kuendala nya. Ezaachi. Mbubyo kumayo. Kwejiga na fega nubu mugire gari. Katite yaga manti aina wabida ba Tola ba Ati batia muyaye bagari yodaye Reba kusito muyaye Babi siza muyaye Reba kusikula batia etano Nzenane bi interview ya sose Mifojo kukunda kuala na sese Bate gunde Mokamba kutiri gubata mba Katiyo mwana yewari Mwana jari mbade na ye Mkozi wange Temu mbuza ule msamu Mkumi desimu ngeri na mula udi Naga mambo fish wa baba mugambo badi ye kira fish na kuma naga bibintu ngate bidda banga bako wekera ne malo na kulamba nga sivudde waka omwana watadde simu mulaudi omusawo muganda na gamba ono adema mukubire bogere bulungi ndozo ne amugamba yamuti satizalao sawa musalako tukuchima kadiraga mba agena mwai na kunya bogere bulungi badde mbalete dagala balkolechi epia Lili mwari kanga. Hata shari wali. Ngolio wa ya jaya maji. Mibanda honga mi sasa. Nzemande kusimu. Mpelo nyinga na yese seno. Wala yeku itavi ya. Mbade zinajira wa. Mbade zinajira wa. Mbade zinajira wa. Mbade zinajira wa. Nefishi baga itumaze Kampala. Wale wazibisa. Wale otie chetano. Ngadona la. Na imbadi majomu abinonyaga mwabitu ukango sasura mweyangala kwekwa techetano mwaline milandi MT jibage nukoo nanga keri bulichimu chide na mwakoni lako miti nengaba ye chabino vya hako miewoda omusa uwa wama na msite wama no wewe nasa neyo tugena muno nyako tugena muno nyako ya itabijo nyako vintu vya angi ngeenda muno nyaka jako mpulira hali inga wali bantu ndila mbala emi yaka musamu bako tonda hii batia awe nakulabi password bantu nda emi yaka musamu mbala na inga sichimanyi gomu kaga ya jitu nda da No kula mimi yaka msavu nga tomani. Nasimanyi. Mwamuka katila na jia huko? Aa. Baga. Mwari wa mvua huko kasabu kusasura. Baga na manager. Katuwenka katizanti wa hatu nze na lumu ngano kula. Negu guba. Na kusatu nganja kaba nyongeze sete. Kumbuli ya balika wa gambo ono. Wazi. Ye kontraktije. Chebili yebili yo. Wanu wana wakumila zona. Nga. Nga hali mutu nde wajyo. Our password ye yo. Saja rundi la mbara. Na alakozi. Neba DJ. Fena. Natuli kugundi. Ndwe changa mtu. Saja ya sibafe. Ya haa. Tujia kore. Tushemi katika. Ebya ndara. Tujia kakapimbe. Kali. Eza sake ya komeo ya wii. Nono tebiwe za nuna na kuziwela. Echina ninyoviri mui. Kite wali wa mkaga. Uluwe dewa. Wa mkaga. Uluwe gafu. Ngava mshoya miki wine. Shoya miki wine. Kali kusande narina ya. Wafuno ya mwa mageza aga kula chi. Wama kusande lwe twali ku live no yogera nga anti bakubye. Aha. Nenga TV ya fala twa bana je tuliye ne machi ndiye.
naye ngera tubagala nnyo yaman sinya bikati wentu se ngeri gibanzibye kansinzire ku TV yo yaman zibana ngebire omukazi omukuru kuru ngali eyo zijangu Afisha chaina gasi zani wantunga saz naye bali kwa deji laba wantunga saz niwa kubida akara sebo wamanyo yuntunga saz ajwa mga zeko sinia bimpise ukarango isao tuwali mzini bana baganda bange mwena na kuzomwe zingabiri munana rero mukagaru no yes oruja ina concert yange tuzimbire galaba concert tuzimbire galaba oya kuzimbira wa wali era ka politika nga kalala we ganda eganda ne ka politika na soko gula muganda ange fish byonna babimanyi okay emabega wa buganda kumbucha ino sage yaliwe ya rubiji yes yes buli omwachi manyi nali mu safari bine bya fetu era mu ebyendongo ze mu nyumba sajja mu ade folk yendo okudanga na mabati bakatunze scrap ebintu babiri utinze ngoma we wali nyumba ngabanda ka ko block ngati siva mu ade mitwali ebiri kati baganda bange bano ba fish bachali banga basigadde bonna bayimbi sija menyani obani kuba banji na magambo wa ebyabayimbi teri agenda ebyabayimbe bimanyi teri agenda kuata cash ebiri wetana ajikuba 10 nada sovuga mafuta najja nakora chi nako nako imbira ko ningende nansa ne igande rasa wazino eliwonga kirabwe eliwe ya manyi big zone bajigala ole farm ebyaye sasagezayo zeziri twasigaza meeting point side ze meeting point era bagaga ba Buganda be bajikwata contract nga bamanye byantu kako ne bampe kifuna ngamba jangu we jangu okole Oh, era nkowola bachali bange bonna nga mpita wano ku mutu gwa muganda wafe BTV DJ Senior BTV mbasaba mujje mu mbeererewo abawagizi mujje tubakube endongo n'abatali bawagizi nawe nga walumiriro baba amenya yasengawo oba yachaliwo oba yakojawo nawe nga tebamenya nyumba ya muntu oba nga walumirirwa kusage yaliwo nze nimuvubuke eya nandi badde senezi okay. Nyo HT nandi badde nchakala mwa bachara nandi badde nyo mwenge naka senda akatini kenafuna anga nengamba kanteke oke nkola chi akomo gaso nesa wazinu neka so jito soa mwuri mamu poloti yali iyo pambi chinyinzo kugamba so mbakola naba imbi habari kuposta na watari kuposta bami muje mumbere leo yaman muje mumbere leo mwana zenuanyi nyo mundongo damo date shweli yodi inakuzumezi ngabiri munana ku meeting point e Uganda nje tuzimbire gala bero bulaba ku ticket tuvanju ku ingira meka ordinary mutwala VIP chebiri VIP chebiri VIP chebiri tuvanju ku nju e show zena kuzino zachu enda bulaya ordinary biri ofune goziwa tuyanza nje ofune goziwa yase chachacho ya my brokers at wadao ndadi mbalira mu eh bana mboka oli mtu Kofani jukira fabavuka tu wabati kibuliani ani aso kumenye wange zingena bavugire gali sagere ya dala nokutuka wali kabadi ayaye ayaye ngato nacho yogira katoka oyombe nani ngabuli omwaka mazima tosobola era echanyamba ku mabega kawo nga sinafu na accident zinku mu buntu bwange mpola mpola era echanyamba wali wakantu kange rasika nene nyo asatu kwana nyagala niwe mamfunye mu muzigo gom ne gatte gatte ngo omuntu ofune ntande kwa ofune ngo muna ba muvudde mu za kupanisa nyumba azubavam fish fish nga tumaliza bali bakusibiye ko enze eh ha
Asiba ko murundi yo. Oli okoze eki? Bire ere byeche byo byo kutembeya ennyimba. Eh. Bandi kusalama aho. Aha. Na e government yaffe. Aha. Emoruka ne siba zuzu. Wesiba nibatukwata ho natuingiza moruka speed speed ne chali wange. Mm. Nibatwambusa eri mu kizungu. Mhm. Anataka mu kizungu. Mbuzo musajja chichi mukuteje. Ti aido. Minga yiyi. Ebyadala. Mhm. Emuka kusawa satu. Mm. Eza kumacha. Eze chilo. Eze chilo. Tutamuzala ga kubulika ka kubulika. Ku library. Kugundi kubara. Ngira kabara kuba. Eh. Nyamba? Eh. Chie. Bu aida akute. Kati chie. Era era mwana okubango lina kulinya. Zena scrolling up scrolling we simme kubira nenkubira radio. Nagamba chichi ni mwa bansi bidano ka police wa mweche nguru wana. Mm. Chatechi. Ha! Yajja alikwa kamansuka. Mm. Banta chilo. Hmm? Bata chiro. Bata chiro. Ndoza wewe unyakubali makote. Jimu na urebu polisi ba obuto ba yose ne babuje. Buba kwata bana ba bani ngabunga. Tumali na domsa. Na tumali na domsa. Gwe chechifoka ichinto chechali chukwi nkwasiza. Ngala bali bakote ko. Refish bivanzi je. Chechali wo. Binera bya show. Yali ava kusho yange. Yali mva kuyimbira ko fish. Aha. Kali ne tugamba yiwa no kumpi. Ne bajogesa omu mwa. Ne tugamba katutambule watenga omanye bya bayimbi tuba mu. Eh, vibe. Mu vibe. Tuba twakatuka ngane wakatula ba weko. Watu yo. Si mwezi oguwedde ye. Mwezi oguwedde ne vili nze nali nazijja. Bino bino bya jojo byogera. Eh, wane katwe. Ne baba twale katone baba sako bwa bijambia. Bwa bijambia. Mutu wakuba major simanya wakanobichi. Era twakuba obusimu gwe kyomanya twakuba obusimu. Senga tetwalinga. Sajja wano walwana nyonyonyonyonyonyo. Nali mva okuyimba wono. Nono mbadde Magic Fish bayogera kontibyo ebibye byali bya Dante Makendi ya TV. Ebyange tekunawera na mwezi. Zine mvili nakazizi. Bacha kwa tabaru. Nali nazijja nako. Nezi musite zinaterera bulungi. Nga nachawa ne mvili. Uli angamba ba mvili ba batukubi. Just like that. Eh? Kuata. Kuata nenga. Ila jimba wumanyi ya government yafu. Mm. Kituwa ina complainant. Nenga wano wanyereza chitufu chari wabata chiriwa. Mm. Mafishu wababide mena kenyo. Itu vai. Kale, sorry for that. Damola nge show you. Banae, mbaita ngamba ko wola. Ina kuzomwe zingabiri munana. Ulomu kagaru noritugendamu. Mbaita meeting point Uganda. Uganda mujo mumbererewo already the senior B abikoze ticket muzirabe atena ngamba nziwe gwensanze laba ghetto UTA nansanga ngomazo kula program eno gwengamba ango senior B atugulide ticket yange eriwa okujaba modu sereti olona kwaja kuba Saturday eja kuba Saturday mbagala nyo abo chara bagamba na ye garaba raba yo garaba abo chara bagamba na ye garaba zinagabararu bararu abaram temuja bana ba mama tusange yo alinda bila aja tigwe njagala momane echi ngabye mbawe ensinge duke digit e bari baloza mutori siriasi okunjagala omusajja wana mutupa I love you so much. Give me a kiss, give me a kiss, give me a kiss. Zona zona, Korasi. Zemuri masi. Aya. Anya tasika ngako mbuza. Ajansikire. Nonya tasika ngake. Yo. Ajansikire. Yo. Sinyabi. Mwema tuchari lako machi inde. Yeah man. Banango chichala ngo liye yo. La kukenda la programu eno. Yeah. Banange njagala yo muchala ngali serious managing ngoyo kwe managing amotwe mutima ne ne movie ne moyo